وبدأ يطلب العلم وهو في 13 من عمره. Atandika okunoonya ilimu ng'ali myaka emeka? 13. Ali myaka 13 n'atandika, rahmatullahi alaihi. Naam, wadde ilimu si ya myaka, n'omuntu akuze, walillahi alhamdu, Allah atuggeyo nti eno ilimu mutaggwamu amaanyi nagabo batandika 13, kati ffe tuli mu 50, tuli mu 30. La, eri abamanyi abanene abagasa umma nga ilimu bagitandika eno mu myaka bukulu ddala, bali mwanamu. Nga bwolaba olwo kasida amanyi gye bawaana ennyo ennungi mu sunna, Sheikh Islam Ibn Taymiya yagiwaana n'omuyizi we Alimamu Ibn Alqayim Muhammad ibn Abi Bakari n'abalala, kasida arraiya ya Imamu Zanjani rahmatullahi alaihi. Oyo atandika ilimu nga mukulu ddala. Naam, kati ilimu si totya n'owulira nti bano 13 ate kati ffe tuli bwe la, gyonna emyaka osobola okukola ki, era n'ekyo n'obuteegira nti nze nja gifuna mu bukula. Eri abamanyi abagitandika nga bato ddala, Allah subhanahu wataala n'abakola ki, n'abagule ng'omumanyi ono bw'ogenda okulaba ne ku myaka kwe yafiira rahimahullahu tabaraka wataala. Bamanyi bangi bagitandika nga bato ne bagasa. Era ekikulu ku ilimu si myaka, osobola okuba nga oli muto naye naaba nga ate agasa okugasa okuki okune, oluusi n'aba oli mukulu n'atagasa.